Katonda bw'akola okubanga nnyo kumwebaza, bw'akusitula okubanga nnyo kumwebaza. Ffe tetuleerabira bwe twajjira wano mu biwempe, enkuba n'etonnya, akasana ne kookya, abantu ne bavuma. Naye kati tulina obujulizi, ffenna tulina oluyimba, tinga mulungi, nga mulungi, tinga mulungi, nga mulungi nnyo, nga mulungi, nga mulungi, Yesu nga mulungi nnyo. Bwe twajja wano abantu nga baayogera, tewaliwo eddiini empya, eddiini ezo zimeruka ng'obutiko, ne beerabira nti okulokoka si ddiini mpya. Ku mulokozi ffe kwe twajja erinnya lyaffe, ekirala abantu bangi baali bakoowa, abalala baalwala, abamu ku bo ne bayitako eno balabe eddiini empya, okutuuka eno alina siriimu nga vaayawonye, bwe baali baloga afuluma awonye, ne bazuula amazima nti eno si ddiini mpya. Ku mulokozi ffe kwe twajja erinnya lyaffe, ne makanika abaakanika, n'omulokozi abeera lukola. Laba Mukama bw'atuwa ennyimba empya, mpola mpola ne tuyimba ennyimba empya, tinga mulungi, nga mulungi, nga mulungi, tinga mulungi nnyo, nga mulungi, nga mulungi. Mpola mpola ne tujja nga tuli ensi, omuliro guno ne gukwata eggwanga lyaffe, omuliro guno ogw'okulokoka, muliro muliro, omuliro, omuliro, ekansanga ne bayita omuliro, omuliro, olugosipo n'ekwata ettaala, omuliro, derivalensi bakutta omumuliro, omuliro, genda okuwulira buguli ensambya, omuliro, okuwulira emukono gukutte, ng'eyo emizimu gikalwa, omuliro, erubaga ne bayita omuliro, balabye ekkubo n'ayita omuliro, olugozipo n'eyita omuliro, omuliro, ejjinja ne bayita omuliro, emasaka ne bayita omuliro, embalala ne bayita omuliro, erubaga nabo ne bayita omuliro. Ogenda okuwulira kati abalema batambula, olaba ne nansana nayo tukutta omuliro, tufunye ennyimba empya,
baliwo abasekanga, baliwo abavumanga, baliwo abasekanga, baliwo abavumanga, baliwo abajerekanga, baliwo abatuyita abato, baliwo abatuyita abayalo. Yesu nga mulungi, Yesu